company yitibwa Dunamis Coins eyaweba license ya mwaka gumu okuddukanya emirimu gyayo mu ngeri y'abantu kuwaayo nsimbi olubafunemu amagoba bwe ziba ziwoleddwa abantu. Eno government ya jiggala era nga abantu bangi ne gyebuli eno kati emyaka kigenda kuwera esatu abaali basuubiziddwa okuddizibwa ensimbi zaabwe bakyakaaba olw'okubanyaga. Augustine Kisalama y'omu ku bantu bano abasoba mu mutwalo ogumu abawangayo ensimbi basobole okuzikubisaamu amagoba ye ng'omuntu yawaayo obukadde 35 ng'asuubiziddwa okufuna amagoba ga bukadde 15. Ndi omuntu omu ku baafiirizibwa ssente mu kitongole kya Dunamis kuba nateekayo emiliyoni 35 ng'asuubira okufunamu emiliyoni 5. Era ntambudde okuba olunaku lwe baggala ekitongole ekino okutuuka olwaleero sifunanga bwenkanya okutuuka essaawa eno we situdde ebigere okujja ku BBS ndekeyo eddoboozi lyange okusaba eggwanga liyingire mu nsonga eno ng'asaba pulezidenti olina abantu b'osindika wansi ku gulaawundi abatasobola wadde okutugasa wadde eddakiika n'emu. Muiru Grace n'omukyalo omulala atayagadde kumwatuukiriza mannya agamba nti abangi obukadde 7.5 bali mu kunyolwa kw'amaanyi olw'obusente bwabwe obw'ekikazi bwe baali bakoze ne bawa kampuni eno eya Dunamis Coins nga balina essuubi nti akagiri omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni gye yali omusaale mu kugulawo ekintu kino bajja kufuna ensimbi eziwera. Banga abamu beewola na looni, baba banja looni, abamu badduka n'okudduka tetumanyi na gye bali, ssente zaabwe zaakwatibwa, abalala baafa, kwegamba tuli awo tukaaba, tuyina obulumi, tufiiriddwa abantu 30, tuyina obulumi gavumenti eveeyo etuyambe, etuyambire ddala kubanga tuyina ennaku nnyingi nnyo tetuyina we tutandikira, abaana tebasomye. Yambe mumpawo ssente bwange obw'ekinaku, manja 7.5 million, tati ekintu gweye kigulawo ng'oli ku ngongoli munyonyo mutuyambe mutudukirire mutuwesente obusente bwaffe obw'ekinaku tati afukamidde nina munkuba ikwege yijo Museveni tuyambe tata tufe tugwawo lwaki osobola osisinkana babebekulu tata mbona badije maiko atasobola yadde kujja ku gulaawundi balamu oyambye bangi fe twazaaki tulemewe netugamba katugende tulumbe pulezidenti direct ku state house batusa kabangali mu covid ng'embeera tuyitiridde naye omusango gwe baatulanga mbu bagenda tutwala mu kalantiini ennaku 14 naye ng'omuntu obanja ng'olina obulumi ku mutima ssente zo ne zikutwaza mu kalantiini. Bano n'abalala baagala gavumenti yeba ebaliirira kubanga emanyi bulungi abantu bano abaaleeta kampuni eno eya Dunamis Coins ate nga ye yabawa license okutandika okukola emirimu gyabwe mu Uganda. Batubuulidde nti bawulira nti ensimbi zaabwe zaasibirwa mu banka enkulu ey'eggwanga era nga ziriko ekiyitibwa code red bo bye bagamba nti tebabitegeera. Etuddiremu mazima batuwe ssente zaffe basobola okulaba ebintu ebirala byonna ebigasi ebitagasa bantu wansi ne babeera nga babifaako naye naffe tukubye omulango okuva 2019 na kaakati tukyakaayana lwa ssente zaffe gavumenti etuyambe gyeyo ssente zaffe bazituwe tuyina obulumi. Olwaliro ffe tusaazino tubanja gavumenti kuba tukimanyi yeyina ssente zaffe era twategezebwako omuntu omu nti gavumenti eno yawamba ssente zaffe ziteeke mu kalulu. Olwaliro akalulu kaawedde ng'omukulu bwe yayogedde naye twagala okumusaba n'ababaka ba paalamenti wamu kubanga tutera okubalaba mwewola ogw'okwewola mulimu gwa ddala tusaba mwewole mutuwe naffe ssente zaffe mwewole ssente zaffe muzituwe kubanga tulaba zimwewola zonna era zimalizibwa bazibbye kakati naffe beewole batuwe ezaffe kubanga ezaffe ezaate tetusaba nsabe. Bagamba nti batambudde n'obwoya kubagwa ku ntumbwe nga ne mu kkooti baatuukayo kyokka tebafunanga bwenkanya kuddizibwa nsimbi zaabwe eziriyo mu buwumbi obusoba 20. Ambe mutuyambe mama Kadaga twajadda mu paliamenti wewawo mulayidde lwaki temutuyamba lwaki temutuyamba lwakana lukunda waliyo mu paliamenti twali naawe mama Kadaga mutuyambe lwaki tubonabonanga abanaku abataliiko baabwe nga Uganda yaffe tuli banna Uganda twetaaga buyambi okuva gy'oli Pulezidenti Museveni walayidde taata tugenze buli wamu yabakkiriza okukola
Neda chikemu bagaddewo tetumanyi sente zaffe waje ziri mudduke eno mugenze uwa kusia idiyo na odi Kampala mukoze statement babakozeseza babatambuza nete waliwo kigenda maso omuntu wa wansi abona bo bali eyo ala diso wentebe twatukayo yatugoba tuzza kusia idiye kibuli tuvuddeyo buli omu abagoba abazeno abejjako bwezi buli omu akulo yenna twagenda yo kabere na kalima kenyini nyini ensonge na ajimanyi Mark Jackson Kasule, BBC Telefaina, Gambuze.